dako kudeota TV yako tusi wako. Uchapa Geno Enterprises mchukubwa kurafiki building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitori, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yuza na Atukuliza Umuroza Rumuru Ka. Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungwezo, Hulunakuruo na. Rinsine Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi So Kufumbe Vyo Kuliabyo na. Anti Tali Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi ya Neptune, Nechibiliti Cha Solio. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sallallahu alayhi wa sallam, wabadi. Utukoze burunji, wakuba ngokede na fe, kutimbi rafura Delta TV. Ingombo ya fe manyiki dua, tukole. Tukede kola, tuaga lotu ya ambeko, ukuzuku sabano. Abache base, wakubile kumasimu, wakaya nituwa na imuzu, ketulie dako. Techiri, tambula burunji, kusiva, ngatewali dedako. Bada da kubaseka baze bajogera ke bigambo bingi bisagara kudamu wa lero na ye nyagalo kusaba otuyambe ko okubiriza banno bazukuke bali eddako yenze matova Sharaf bazanya nengo na wendi wano okutusako programu ya feno ya daku tugenda kusoma dawa inshallah na tulwamu ne mkadde wa Sheikh Abdullah Chikomeko. Sheikh Abdullah Chikomeko director wa Nasrullah Foundation atera director wa Nasrullah Education Center Iruwero nga wajia kubiba gamba. Gweni na ye muprogramu eno inshallah. Nina mba wa maasawo abatole le kusalamu. Nyinga sinawa kumuba wa mwenzikirize mbategeze wa nafe. Abachapa Geno Enterprises Uganda Limited. Aba uomi omu tuwe muprogramu eno. Mwukubanga mutulaba maanyi gawe. Abo abachapa Geno Enterprises Uganda Limited. Olwalero ejo nabalaze hivi gambo vingi. Olwalero njagala mkubaguza bine wano maso. Sibi akulia, nebi tuyamba kwa mbula mbwa fobo wabuli jo. Aba mtu wana wache pasimani tunaba wachi. Kumanga mbula mbwa fobo na bazi wabuye tolola. Ni watu wa hibiko zisewe bisinga. Na sabuni wano, sabuni wa muita jama. Tumina mkala zibiri. Mkala njeru, wamu ni mkala ya cream. Sabuni ono wa muti. Sabuni ono wa muti. Nsaba umutandikile ilo mkozesa. Sabuni ono mkakasa ya singa. Chovu, choche chodala. Bonam kozi sako ya kujuli ya bigambo yange yamba kwa mchala wa mkunye ngoye yamba kwa mkozo ya bayamba kwa waka mkunye ngoye yamba kwa abo abako lemiri mwe waka sabuni mnunji mkozi ngoye sabuni mnunji mkozi ebintu sabuni mnunji mkozi sayo na ye waka gubaita jama gina msumaki te kulidanyi duki kulidanyi mkaka sa sabuni oyo bamulina togere nabo batuwe sabuni oyo waguru wayo ninayo Graceline. Graceline ono mulungi ba mama abagala okugonda ebibatu mulungi wa kukozesa n'omwesiga ko mu ngalo ojja kufuna enjawulo mu bibatu oyo n'ebiritiwa ne bya solio ebibiriti ebyo gwagenda azukuse agenda okuteeka dako ebibiriti bino birungi okubanga obikozesa mu kadde kano ekibiriti kyosa za mulundi gumu nekikoleza gasiwo ekibiriti kyosa za mulundi gumu nekikoleza stove yo ekibiriti ekyo ekikoleza sigiri mu bwangu bw'ekita tukiira wano ekibiriti kyaffe ekya solio w'okiraba wonna nkwegayiridde gula kigule ky'ekituufu wansi wakyo nnayo sabuni wa tosi amakanzu gaffe ge twambala Ramadhan mwezi gwa kwambala amakanzu engoye zaffe zonna okutwalizewamu sabuni omutuufu w'okuzooza yoyo owa tosi kale simanyi we kinaabeera nga amazzigo nsose n'ogateekamu tosi n'ogateekamu engoye ezo ate nga bw'okunyisa sabuni wa jama ujja kufuna enjawulo mu bigambo byangeero ujja kubitegeera bulungi inshallah na sabuni wa fanaba owalanzo tumuina mu flavors ezenjawulo tumuina mu flavors ezenjawulo sabuni yonsaba mu mugezese tuina mu wa mint oyogedde okuva mu kiigo wamanga nayo tuyagala kufuruma olwaka wowo kaleka mu kiigo kyo tumuina mu coconut ne flavors endala blueberry ne bilala tuina nala noodles nazo nzirina wano olwaleero gwatali mulungi mukuteeka kadako era gwagala kuteeka kadako amangu olya ko polida atoduke ogene mu fajiri ogene mu swala ayagala kuteeka kadako olye atodde mu ibada zo oba ayagala soka mu ibada zo ojenga dako olya mu kadda akasemba yo nodo zizino nnungi zigeze ko olwaleero nyangu dakika 5 oba mazo kuteeka ekyo kulyacho nga werira atenga oyingira mu nnaku ngosiba kale abachapa Geno Enterprises Uganda Limited tuina bingi jangu otugezeeko mu kikubo
kizimbe Rafiki Building eduka namba 3 beba nafe abachapa Juna Enterprises Uganda Limited nkwebaza okukiriza tambule fenna mu program eni ya dako Sheikh Abdullah Chikomeko nsabo kirize abalungi bano betambude nabo abantu oyo ku salamu atera tandike inshallah program ya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده سبحانه وتعالى جل جلاله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بكد بفهم النا أبطل لبا إلى أبطل لرزا كروتين برد روتا تي في نتوسا إتشلاموسو إتشكرو إليك بي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم جرسوميسا وكبيرا انغا تولامو ساناچو دي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته اما تندغا الله سبحانه وتعالى جل جلاله يا تومتندريزا نيونو تومويباسو كبيرا انغا تسوبوزيسيزو كبيرا انغا توسي موويزي غونو غوانا مبان غاتولي بالام كوبانغا تشا موكيسانيو غوينانغا كبيرا انغا توتشا سانغا الله اچاتوا دوبلام وشتي با الله سبحانه وتعالى موويزي غونو غوانا مبان yagutulalika ko mukadde wango ekitibwa mu Qur'an al-Karim na tugamba ba'dhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun nga makuru gacho nti yagama ti abange mu abakkiriza ekitibwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalala akuula abakkiriza na bagamba nti abange mu abanzikiriza byonna byonna byemba gambye okukola kati mbalali seko kubira nga musiba ngabe kwalali kwa kwabo ababa sokawo nenga Allah kyali ayagalamu oba kyayagalamu ffe bitubanga tusibye la'alla kumtattaqun tuberenga tufuna muttaqu obo kutya Allah subhanahu wa ta'ala yani nti ngeri kyani so kusiba nti mulyo ino kiteeka mu bwongo obwo nti tutandise kisibo nenga kyo ino kubira ngo manya okinagwerako ngofunye ekyo Allah kiyakomekereza mu aya eno ekyattakuwa ekyo kubeeranga tumutya aye naberange yakola sabakiriza ato mala kubeera mu Islam oluvannyuma n'ofuuka omuki n'ofuuka omukiriza kubanga ekkuba eri kutwala mu bukiriza olina kumala kukiriza n'obeeranga oli mu Islam n'otola shahada bwe mala okutola shahada n'obeeranga okola ki okiriza ofuuka omukiriza naam wishtiba Allah subhanahu wa ta'ala nga tutuusizza mwezi guno gwa Ramadhani kubiriza omwoyo gwange n'ogugwo Sheikh ne bannaffe abatulaba ku lutimbe luno tuberenga twettanira nnyo okubeera nga tusinza Allah subhanahu wa ta'ala ngeri omusomo gwaffe gwetwagala okubeera nga twejjukanyako olwaleero gwe gw'okubeera nga tuyitiriza nnyo okukuuma obudde era tutwale obudde omuzungu kyayita time management ng'ekyebbeeyi kubanga ffe omuntu gye buva bwenkana tuli budde ky'omuntu baazaalibwa olwo tutandika okubala obudde Allah bwamuwa paka Allah baamuggyamu fyuzi n'abeera nga obulamu buno abuvaamu tutambulira mu budde kati obudde bwe bunnema oba Sheikh ne bukulema okukwata oba bannaffe abatulaba obudde ne bukulema okubeera nga obukwata kitegeeza ogenda kubeera ng'oli mu loosi tuvula na wishtiba Allah subhanahu wa ta'ala nga tuvude ku aya ya soka wishtiba Allah subhanahu wa ta'ala yaddako na agama ti ayyama ma'dudat enaku zino zola ba abiri mwendo ba asatu ezekisibo Allah agama ti ayyama ma'dudat nte naku mbale ozibalira kungalo ebigambo bya Allah tibiberanga mu bulimbo wishtiba nte wishtiba Allah subhanahu wa ta'ala agama ti enaku mbale kitegeza mbale chovola ba bujja kira kumachola benga abantu abagaya okusiba ne babiranga bakutidde ne batekawo embeere zenjawulo oba alusana ebisigadde ne begayaza bagenda kwewunyanga olaba wayisewe banga tono nnyo atenga tuli mu kulangirira nti idi egenda kubiranga etuusi akati obudde buno Allah aleeta embeera n'atuleeta omwezi gwa Ramadan n'ajjawo omwezi n'ateeka omulala n'aleeta omwaka n'aleeta omulala obudde ne buberanga bwetoolola bwetoolola Allah atwagazaamu kubeera nga tukola ibada kati mu mwezi gwa Ramadhani guno gwe twayingiddemu mbakubiriza abakadde bange ab'ebitiibwa abatulaba tufune nnyo okulaba nga tewali kadde n'akamu mwana adamu kwogenda kubeera nga ofiirwa
kubanga buli mulimu ogukolebwa mu mwezi gwa Ramadan omulungi gwonna gubeera gwa bbeeyi nnyo kusinga emirimu egikolebwa mu myezi emirala. N'empeera ezigenda okubeera nga ziweebwa omwana Adamu gwasiibye n'obeera ng'okola emirimu gyonna gyonna gy'okoledde mu buddu buno obwa Ramadan za njawulo nnyo. Buli kalimu konna gwe k'omanyi oba mutono oba gwenkana gutya kati nkubiriza omwoyo gwange n'ejjamwe bakadde bange tubeere nga tuyitiriza nnyo okubeera nga tukuuma obudde, tubeere nga obudde oba bwa swala tugende mu swala tubeere nga tuyimirizaawo swala. Bwe kiba nti kuyimukako kiro tubeere nga tuyimukako ekiro. Eno suula omuntu bw'aba agitegedde Allah n'akuwa okumanya oba n'akuwa okutegeera n'otegeera essuula eno obukulu bwayo bukumala okutambula mu nsi muno nga oli mumativu aye n'osisinkane Allah subhanahu wataala ng'olimu abo Allah subhanahu wataala bagenda okubeera ng'asiima. Wekitiibwa Allah atugamba wano alayira obudde n'agamba nti wal asiri Allah alayira akaseera innal insaana lafi khusiri n'agamba nti ddala mazima ddala omuntu ali mu kufaafaagana illa allaziina amanu okuggyako mmwe abakkiriza abatulaba mmwe abasiiba illa allaziina amanu Allah atuggyeemu ffe abakkiriza abakkiriza Allah subhanahu wataala wa amiru salihaati era ne bakola n'emirimu egyo emirungi ne babeera nga bakola emirimu emirungi egikkirizibwa emituufu wekitiibwa Allah subhanahu wataala gyatubeera nga atulagira okubeera nga tukola kubanga omwana Adamu Allah atutonda nga ffe tuli banjawulo ku bisolo n'ebisigadde nti ffe Allah yatuwa obwongo obusobola okumanya mbu kino kyenkola kiki kikyamu oba kino kyenkola kituufu. Era ne weri hadithi sheikh Nabi Muhammad alhalal bayin walharam bayin nti tubeere nga tukozesa obudde bwe tulina kubanga butono wekitiibwa Allah yagamba nti innahum yarawunahu ba'ida wa narahu kariba ffe bwe tutunuulira ennyo omuntu bw'aba nga alina obulamu alabira ddala nti alinayo obudde bungi era tewali ku nze oba nammwe abatulaba waliwo asobola okwekakasaako nti olwayo Allah asobola omumujjulula kiri wala nnyo era ne puroguraamu ze tukola era ziri wala nnyo omuntu aba ne puroguraamu za myaka kumi mu maaso neyeteekako obuyinza obwo obw'okubeera nga yeewa obudde era malayika ya Allah ejja n'ebeera nga ekugjamu ki ekugjamu omwoyo kubanga obudde Allah subhanahu wataala bwe yakuba buweddewo akati Allah subhanahu wataala alayidde omulembe bwe tugenda okubeera nga twonoona obudde obudde bungi nnyo bwe twonoona mu bintu ebitaliimu tukozesa omukisa guno Allah gwatuwadde nga tuli mu mwezi guno gwa Ramadan tubeere nga tukozesa obudde buno bwe tulina ffe bwe tulaba nti bungi naye ate nga butono kyannaku nnyo omuntu Allah gwawadde akakisa n'abeera n'atuuka mu mwezi gwa Ramadan guno n'abeera nga amala ekiro kiramba nga tayimuseeko kusaala bangi nnyo n'amala ekiro kiramba nga nnaku amakumi asatu gwokka oba abiri mu mwenda kale tukikozese nga training tulabe butya Allah subhanahu wataala bagenda okubeera ng'akomekereza naffe kyannaku nnyo omuntu n'amala ekiro kiramba n'azuukuka abamu n'okusaala nekulaki nekugaana ekyewuunyisa abamu oli azuukuka enadda ku WhatsApp nadda ku WhatsApp n'amala obudde TikTok n'ebisigadde kati obudde obwo tubwonoona nnyo naddala bannaffe abali mu myaka egy'ekivubuka nti obudde bwe yandibadde abeera mu azikaari okudda eri Allah subhanahu wataala ne tubukozesa mu bintu ebirala ennyo nanti kyekyo kyekyenkugambye nti ffe tusuubira nti tulinayo obudde bungi kyekiri Allah kyeyagamba nti innahum yarawunahu ba'ida wa narahu kariba neffe tulaba ddala ekiyama kikubye kodi kisembedde alaba bungi nnyo kuba muntu be yeetunulamu sheikh alaba nti talina kimuluma ne bameka Allah bajjuludde nga tebalwadde ne bukera ku makya ne bagamba nti yabadde asala oluguudo oba yabadde ayimiridde wali oba yabadde yeebase bagenze omukoonako haji nga tazuukuka olw'ensonga nti tuwangala ebibeera gye tuwangalamu nga tulina n'ebirwadde ffe bye tutamanyi kati tukozesa obudde buno Allah subhanahu wataala bw'atuwadde akakisa kino kaatuwadde bannaffe bangi nnyo bandyetaaze okubeera nga batuuka mu budde buno oba mu mwezi gwa Ramadan ne wallahi wekitiibwa Allah tiyabasobosiza kubeera nga batuukamu kakati mbakubiriza bannange nga nange be neekubiriza omwoyo gwange tudde eri Allah subhanahu wataala tukozesa obudde buno bwe tulina wekitiibwa Allah subhanahu wataala kubanga obudde bwayitirira nti
buli kimucho no busilamu no butambulira kubudde eswala eino budde bwayo kusobola kunga amato osobola kusala subuhi kusawa musanvu abantu bakusibe emego bali zo kusibe emego ngamanyi shekha arabi kafunyemu kanzuze bafunyemu obuzibu zibuseko yoba zibuseko waye zabulere zashi zibuse kwa abantu obudde Allah yabukolanga buli kimucho na ibada zonna zitambulira kubudde Tebusobola kera ku machango omwezi gwa Ramadhani guno guweddeko. Oyina agamba nti nze engeri gye tusansobodde gusiiba nze kansiiba ennaku zange 30 agakola ki? Agagenda okuddako awo. Era bayinza okutankana entegeera y'omuntu oyo. Aba ategedde bantu banakola nakola ki? Nabeera ng'asiiba mu mbeera eyo. Akati obudde bakanda bangala ebitiibwa tuberenga tukuuma obudde gwe musomo gwaffe olwaleero. Aitu chimanye nti obudde butambula nnyo. Obudde butambula ky'otamanyi. Omwezi gwa Ramadhani ogwaggwa, zijjukira kuba nti teguluddewo bbanga ddene nnyo. Nange ndabye guno gutuuse mangu. Gutuuse mangu. Ate era bakakasa. Era bakubawo okuba abamu tugwesunga, naye kati nammwe abatagwesunga mukimanye nti gugenda kuggwako ate era mangu. Kubanga oweekitiibwa Allah subhanahu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatugamba nti ekiyama nga kigenda kuyimirirawo obudde bugenda kudduka mu supidi mwanadamu gy'otasobola kubeera ng'olowoozaako ng'omwaka gugenda kukufaananganira ng'omwezi ekyo nekiseera sheikhe kubanga olwaleero ngeri ennaku gye ziddukamu emyezi gye ziddukamu Allahu akbar walillahi alhamdu zijjukira kubanga twakamala okwaniriza omwaka guno gwe tulimu Ne kakati tugenda tuli mu gwakusatu tugenda mu gwakuna. Zindewa naffe twakamala juzi kati okulonda President Museveni. Twakamala omulonda naye otwogerere mulaye emyezi mitono nnyo emyaka mitono nnyo aye tuddemu tukole ki? Tumulonde. Tuddemu tulonde. Tuddemu tukole ki? Tulonde. Kitegeeza nti kino kikulaga ki? Nti tubeere nga twetereeza. Tubeere nga twetereeza tuddeeri Allah subhanahu wa ta'ala tukole emirimu emirungi. Oboli yao tunafunamu tuleke kubeera mwabo Allah baagambye abagenda okubeera nga bakola loosi kubanga yagamba nti illa allazina amanu okujjako abo bakola ki abakkiriza wa amiru swalihat era ne bakola n'emirimu emirungi ne babeera nga balandirigana ku mazima n'obugumiikiriza abo batagenda kubeera mu loosi ey'obudde kubanga obudde budduka supidi gye tutamanyi Allah kigeza mu sura ya tulaga nti abakkiriza bano naam amanu wa amiru swalihat naam bo kigambo budde bakitegeera bakitegeera bakikozesa mu butuufu bwakyo nkufunye nnyo kubanga omukkiriza ajja kuyimuka ku makya akole ki asaale omukkiriza agenda kusiiba mu budde bw'okusiiba omukkiriza agenda kuwaayo mu budde bw'okuwaayo omukkiriza Allah gw'aba asobozesa n'amuwa riziki agenda akole umura agenda akole hijja akole n'emirimu emirala simanyi gw'atulaba obudde bwo obukwata otya olunaku lwo bwe luwangaala obudde buno obuddukanya otya mu budde bwo mulimu obudde bw'eswala mu budde bwo mulimu akadde ko Allah tabaraka wa taala kibuuzo oboolyawo kijja mu bigambo bya sheikhe kyenjagadde okusibira olwaleero buli omu akyebuuze waali awo atulaba mu budde bwange ddala ninamu akadde ka Allah tabaraka wa taala bw'oba okalina oyinza okuba ng'oli mubakkiriza bw'oba tokalina manya nti okyayina olugendo luwanvu okutereeza obudde bwo osobole okubeera mubakkiriza ye sheikh Abdullah Kikomeko bwe tuli naye mu pulogulaamu ya feno mbajjukiza bannaffe abacyapa General Enterprises Uganda Limited abawooma omutwe abateekamu ssente zaabwe okulaba nga sheikh Abdullah Kikomeko tuli naye wano olwaleero naam sheikh tugende maaso sebo nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama era ng'agezaawo okutulabula twerinde obudde yatugamba nti omwana adamu yenna omukkiriza yandibadde akolerera ebintu bitaano ng'ebitaano tebinnaba mutuukako ebintu bitaano nga tonnaba kutuuka ku bitaano ebirala kubanga ekimu kye opoziti y'ekirala yagamba ekisooka nti bw'obanga okyali muvubuka obanga okyalina amaanyi kolerera obukulu ebe nalo tuli mu budde ng'okyali muvubuka ng'osobola okusiiba kubanga bwe tukula
n'ebirwadde byesomba ne bijja ekigambo abantu kye bagamba nti ntegekera bukadde bwange. Aha. Bujja kira kumakya shekhe nze naawe nga ba Allah abakyatuwadde obulamu oba n'oyo atuwuliriza akyalina Allahumma amina oyo atuwuliriza nga akyalina amaanyi wallahi zikyali ntono nnyo nga twetaaga okwongerako ku ibada zetugira Allahumma amina Allahumma amina. Bujja kira kumakya ng'omuvubuka takyasobola kukola mirimu ng'olwakozeeki akuze akaddiye tokyasobola kudda mu kikuubo tokyasobola tokyasobola kuyiriba tokyasobola kuyiriba tokyasobola kusiba tokyasobola kukola kino okuyumukako obuyinza okusaala oba kiro oba ku makya ogenda ku fajiri nga tekikyasoboka magulu gakuluma olwadde kino olwadde kiri nina mukadde wange awo bamuyita Sheikh Ahmad Kawuki-Dumba abawangala naye emyaka gye giri bakugamba nti bwe yasimbulanga bw'ati nga teri yamukwata mumisinde ng'atandise bw'ati togoba naye olwaleero bagamba nti yasimbula ne bakulaga gwe bagamba nti yasimbula naye yennyini Sheikh agamba nasimbulanga ngakkiriza nti katakyakola ki takyasobola kudduka kati Sheikh kyagezaako okututegeeza nti ng'okyasobola okusimbula tokoma kusimbula mu misinde gyokka naye ne mu ibaada ekinsanyusa ku Sheikh nti alhamdulillah ye nga bwe yasimbula mu ibaada ebiseera biri n'olwaleero bwakyali ibaada alhamdulillah musinde gukyalimu alhamdulillah obuvubuka okolera obuki obukadde n'agamba nga Allah akyakuwadde obulamu kolerera obulwadde ekikyagadde okuyingira mukiri mukunyonyola nga kitukinyonyoddemu kubanga Allah ng'akyakuwadde ng'osobola okusiiba ng'osobola okusaala tewaliwo wakuluma tewaliwo ki beera nga oyimirizaawo ibadaati kubanga waliwo obudde munaffe essaawa zino ali emulago nga tasobola kubeera ng'ayimirizaawo ibada essaawa zino waliwo obudde ng'oli mbali Allah byagamba ab'omulwadde mummwe asobola okubeera ng'akola ki alya n'asiiba muki mu biseera ebinaddako mu aya eri eddakaawo nga Allah amaze okutulaalikako okubeera nga tusiiba kakati ow'ekitiibwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama atugambye nti ng'okyali mulamu nga tolina wakuluma lwaki tokozesa akaseera kano n'otakamalira mu budde n'otakamalira mu kubeera ng'ate ojeemera Allah subhanahu wataala kubanga eri akaseera ak'okubeera ng'oliki oli ku ndiri oba toliiko naye nga tosobola kubeera ng'oyimirizaawo okusiiba ekyokusatu n'atugamba ng'era okyayina obugagga ng'okyayinawo kasente kolerera akaseera k'ogenda okubeera ng'okola ki nga ziweddewo kubanga akaseera ako kayina akaseera ako bakadde bange abatuwuliriza kayina okujja oyagala toyagala Allah akaleeta olw'okukugezesa oba akaleeta olw'enteekateeka ye Allah subhanahu wataala kubanga ye yatutonda era yatuteekerateekera mu mbeera yonna kakati Allah ng'akuwadde kyakuwadde kyonna oba riziki nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugambye kolerera akaseera we zigenda okubeera nga zikoze eki ziweddewo Allah akoze eki akugezesa yaani nti omusiraamu yenna oba omuntu yenna atulaba fuba nnyo okulaba nga okolerera akaseera kali akayinza okujja obeere ng'okola investments n'ebisigadde obudde obeere nga togwonoona buteeke mu bintu ebiri developmental ebyenkulaakulana okozesa obudde obwo bugenda kukuyambako kubeera ng'ate wali tofuna nnyo buzibu olina woyinza okubeera ng'ojja ki ejjamba erisobola okubeera nga ligattawo mu kaseera ako ndowooza nti mu bigambo bya Sheikh okiraba bulungi nti obusiraamu tebwatusuulirayo tayo tebwatuleka bwetutyo okujjako bwatukubiriza okubeera abantu abakozi gwe Allah gwawaddewo akasente olwaleero emitwalo egyo ebiri gy'olina obusiraamu bukulagira kuzikuuma ze investinge omanyi nti wozitadde enkyo gyasobola okuzijjamu gibeera ebiri bbiri ate okwosa enkya gibeera ebiri nnya ebiti egenda okugwako nga at least kale olinamu emitwalo esatu obusiraamu tebwagala ebiri gino gy'olina kugenda nga giddirira eyabadde n'ebiri ate tuwulire nti alina kakaaga eyabadde n'ebiri tuwulire nti kati asigaza siringi bisatu obusiraamu bwagala nga sente ezo Allah tabaraka wataala zaakuwadde zeeyongera kuweera nnyingi
noza ndi bigambo bya shehe bya tusibirira enchayo walero abalunji twefe ko nyo kwecho Allah chatu wadde okulabanga te kigenda bantu wanenye okulabanga tukizaza busaza tongere okuwera simanyo bashehe kufunye bulungi na bulungi nyo alhamdulillah atino yonge no kiyambulula bulungi nyo alhamdulillah era kyemanyi ne bakadde bafa batulaba era bakitegedde bulungi alhamdulillah ekyo kuna natugamba nti omuntu obudde obwoina obweddembe kolerero wali akaseera kagendo tuka maaso ng'obudde tubulina kisoboka omuntu esawa zino ng'okyali nawo akalembereza ne bukeera ku makya nga waliwo omulimu Allah gwakuwadde nga tekugenda kukuwa nnyoki tekugenda kukuwa budde nashehe nze ekyo nkirabawe nalina akamala okusoma nga nkomyewo wano Uganda naam nalabanga nga nina obudde bungi amazima era nakimanyi nti busobola okubeera okipaidi bonna naye olwaleero omuntu akubira essimu noonoonya woyinza okukwataganira naye mu budde wo wallahi nga wabuze oluusi n'oba nga olina musomo noonoonya obudde woyinza okutula otegekeremu omusomo ng'olaba woobuze naye bwe kiba nga okyalina obudde olwaleero mulungi atulaba kyandibadde kirungi otandika okubwetegekera nze nejjusa singa obudde buli bwe nalina nabusomeramu ebyo bye nali njagala okusoma oba olyawo olwaleero singa atendiwala naye olw'okugayaala kuno olwaleero noonya obudde bukomewo nga tebukyakola ki tebukyadda tebukyakomawo so mulungi atulaba ebigambo bya sheikh bikongera kukulaga nakusibirira kozesa budde bwo obudde obw'olina tandika leero bukozesa kuba maaso eyo ogenda kubeera bize ojja kunoonya obudde mwoyinza okukolera bino ku lwaleero nga tobiraba simanyi oba sheikh era nnimu ekyo nkufunye bulungi bulungi nnyo kubanga osanga bannaffe ndoza nabeera muyizi mulungi mulungi nnyo ssebo alhamdulillah ate ngejoli kilasi monitor ate nkwagadde nnyo kubanga oyina engejo kirambulula mu ddala ndabe nkyetaaga bakadde baffe bali abatuulize oba abatulaba okubeera nga basitegera bulungiera aboogere bannaye musirike bulize esula kuba nkulu nnyo nkulu nnyo kakati era nange balina okwongereza ku ekyo nti bannaffe abagenda ebweru eyo bo bakolera mu shifts mu bitundu kati wano oyinza okubeera wano ng'olina obudde obw'ekiro nga bungi nnyo Allah nagera nakugemulako omulimu oba bwakufuluma wabweru ng'olina okukola ki misana na kiro kakati saawa zino ng'olina obudde mukadde wange atulabwe baatuwuliriza ng'olina obudde obusobola okubeera ngudde wa Allah subhanahu wataala ng'okola emirimu emirungi oyimirizeewo eswala obeere ng'osiiba obeere ng'okola emirimu emirungi gyonna gyonna egisigadde beera ng'obukozesa kubanga eriyo obudde obugenda okujja nga tolina kadde kosobola kufissaawo natugamba n'ekyokutaano ekisembayo mu bino ebitaano nti ngo Allah akyakuwadde obulamu kolerera okufa Allah ng'akyakuwadde obulamu ng'okyassa kolerera okufa oyo bakadde baffe bangi nnyo Allah abasaasire kitange Sheikh Nuhu Muzaata Allah amusaasire abeere nga amwejjana ne bannaffe bonna bonna Allah biyajjulula bonna Allah abasaasire abeere nga abagondeza gye bali ate abawejjana essaawa zino tebakyasobola kubeera nga bayimirizaawo okusiiba tebakyasobola kwongera ku ibadaati zaabwe ze baakola waliwo tebaliiwo Allah akbar Sheikh Nkata Ismail wallahi Sheikh Rukumani wa Kinyankali Allah akbar Allah amusaasire so abantu bangi olwaleero tebaliiwo naye nga ramadaani ewedde baagiriwo baaliwo ne basiiba ne basiibulula abantu ne bakola ki naye olwaleero essaawa zino tebaliiwo ate nze naawe sheikh nze naawe n'abatulaba teri yalina ssuubi nti oba oliawo guno omwezi tugenda gumalako teri yalina ssuubi oba oliawo tunaatuwa ku mwezi ogunaakola ki ogunaddako omwaka ogujja ye mukadde waffe Sheikh Abdullah Kikomeko director owa Nasrullah Foundation era director owa Nasrullah Education Center mero Sheikh ndoza liri Luwero nganjo Luwero nganjo wise karula awo pita karule naam situke erika sana onga ku Aisha no branch mega wa Aisha Education Center awo okay insha Allah inshallah yemkadi waffe bwe tuli naye olwaleero akutuusaako daawa ebigambo ebyo ebirungi ebituluka okudda ku budde waffe butya bwe tulina okukozesa obudde bana tuzanyisa obudde naye obudde bwe tuzanyisa
mpao kaga rwalero bulina encha tojja kubawo sheikh agami mbigambo bye lwana nyo okozese nyo bulamu bwo Allah agalo sale katikandi kalero botagani nja kusaddake encha lero Allah agalo saddake nina abantu banji bemanya abaganyo gendo kola hijja mbega yiride muje tugende maka kuba mmanyi namu mukimanyi gwe mulimu gwe nkola twala abantu maka mu hijja na umra banji bentu kirira ngulabo busoboza bulina era nga bulina tabulwakana nengo gende maka yaga manzina toka miaka ya kigadde nja kukola walinga natero kufa wani agato gina kufira miaka chikumu mwabi yoroza ikasera lero Allah tabaraka wa taala wako wade sente maka tugende bakola mwena abalunji abali yeyo koze sobu de wa fe mutu huwapo koze sa yemese jishekhe wa fomurunji shekha bila wa chikumeko yatuwa nchayoro wa lero na mshekhe gine maso kati mucho ya nabade abalabi wa fubaba tuuliriza nabade mbatege kide butia batusobola atoko isamu obudde mwezi gwa feguno ogwa Ramadhani butia batusobola kubiranga tubukoze samu noberanga ofunamu nobudde obumula oboli yao ekiyoyo mukeko oberenga osalako nokubiranga okole emirimu emirungi ekyo kusatu no clear goals oba birubirirwa byo byo yagalo kubera ngo ufuna mu budobo mu lunaku musawa mudakika mu mwezi tugenda mwezi gwa Ramadhan Allah atugamba atwagaza mu takwa ati da end ku nkomerero kakati tula wansoga menzi nyagala nve mwezi gwa Ramadhan nganze mu mubabbi mvuddemu mu balimba mvuddemu mu bano mvuddemu kigenda kuyamba ku traininga ogendo kwekola ko self evaluation at the end ku nkomerero daladala ngotiki nganti sikyalimba sikyabba sikyakola kino kimanyi no muri mugomanyi nga gwo gukola naye Allah tabwagala ekyo baka sawuli asafumi asirikiria watu na afumitiriza gujja nze ndi mubbi naye Allah tayagala bubbi nze ndi muwemu naye Allah tayagala kuwemula nze nkola kino naye Allah tachagala Naam, ensonga eyokuna nga tumaze okubeera nga tusettinga goals bye tugenda okukola mu lunaku oba mwezi guno gwa Ramadhan olina okubeera nga buli kyosettinze okiwa obudde ali nobeera nga otuukiriza nti kino ngenda kikola mu budde beebuti nga tewali lunaku lugenda kukuyitako okujjako ng'ekintu ekyo okikoze oyinza okukola byonna byonna byosettinze oba byotaddewo nga bigenda kumala wiiki oba mwezi paka biguna gwako gwonna naye at least bera nga otuukiriza oberenga wakola ki ng'okikola bwe kiba kulambula ku bannaffe obudde obwo bweyo nti nja kuwaayo obudde oba buli lwakutaano ngende nambule ku bannaffe abalwadde oba nambule ku b'enganda oba nambule ku bano bebati ne bebati kakati ekyo nakyo kikuyamba okubeera ng'okuuma obudde ng'olwedde wakiwandiika wali n'okiwa n'obudde bwakyo ti be naamalanga oba aswiri oba be naamala kino ngenda kugenda wano era wali obeera ne program gy'obeera ng'otambulirako awo mwana adamu nze naawe kigenda kutuyamba okubeera nga tetuwestinga budde obanga tetumala budde mwezi guno gwa Ramadhan era n'oluvannyuma lw'omwezi gwa Ramadhan kubanga sheikhe tuli mu mwezi gwa Ramadhan guno ng'eno training gye tulimu Allah atuleetera training okubeera nga twegogola ibada imani zaffe tuzizza bujja abadde omugayaavu mu swala asobole okuteekamu amaanyi era ogenda kukiraba era olidde bantu bakitandise dda era kyovola nkubiriza abaimaamu bonna gye bali nti tetubajeeja bannaffe aba bazze tetubayimbirya nti mwe muzzerwa mu kisiibo mulimu aboogera nawe omuntu atudde wali muziki tinawulira nga alabye dda aboogera ku ye kiba kirabika bubi nnyo olw'ensonga nti waliwo ensonga emuleese ekisookera ddala nti owekitiibwa Allah subhanahu wataala aleeta omwezi gwa Ramadhan guno aye naaguteekamu baraka nnyingi n'ebituukawo bye tumanyi bingi nga mulabe waffe nnamba emu gwe tumanyi ibilisu owekitiibwa Allah amuteeka ku lujegere n'abeera nga tasobola kubeera nga atusumbuwa era osanga oli abadde akaluubirizibwa ennyo okusaala ng'essaawa zino yagenda osooka mu muzikiti abadde akaluubirizibwa ennyo okusiiba
agenda kusiba oloku bantu oli abaddamu kaluubiriza oleda ali kuki ali kunjegere abaddawo amogola esaba zina agenda kwefumitiza amu kwa mutima agamenedda sisobola kikola olwensonga nti kati tuli mu training nkubiriza omwoyo gwange neja mwe bakadde baffe abatulaba abatuuliriza nti tukoze saka kisakano akasera kano Allah katuwadde tuberenga tuzza bujja imani zaffe tukoze so mukisa guno oba obudde kuba tuli mu kusoma ku budde tukoze so budde buno Allah bwatuwadde kubanga tuli mu training tuli mu banguliro tuli mu kuyiga kati sawa zino iracho vola bori Allah subhanahu wa ta'ala yatukakasa ko tagenda kuberanga atusonyiwa kubanga nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugama tumutwe na inasibo mwezi wa Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahum ma taqaddam min dhanbi woshiba Allah agena kuberanga amukolachi nga musonyi wa mazambige gonna byakulembezo kola buli omwama nyibya akolonje gwa tulaba gotambule nayo program eno hadithi yo sheikh jatu sibiride ekusigalemu omuntu asiba Ramadhan nga ajisiba lwa kutia Katonda kubanga Ramadhan ibada talinga ibada ndala Ramadhan eno jisibe ngono nyamu Allah tabaraka wa taala kusima techiwa makulu kugamba nti wasibye nenga bodde eno weka ofuna chorya techiwa makulu kugamba nti wasibye nenge bigamba bita kulimiro si abuvunanji wasibye amsibi asiba omwezi guno gwa Ramadhan nga agusiba kulwa Allah tabaraka wa taala mu bigambo bye mu bikolwa bye ngera asubire mpera kuveri Allah tabaraka wa taala sheikh atugame nabi agamba sallallahu alayhi wa sallam Allah kusonywa mazambi gonna aga kulembera kirijo lyo kusalawo Allah kusonywa banedda kirijo lyo kusalawo ti Ramadhani ne terezo banedda kirijo lyo kusalawo ompira guli mungalozo okweka suka mujjana obaggo kenyine okweka suka muliro salawo ogenda gwawo lwalero sheikh bigambe byagala byebaza saba Allah kusime era kutuangaliza Sheikh chikomeko nsigaza dakika 2. Naam. Njagala kusaba musomo ogo inshallah. Naam. Tujja kugongereza ako. Naam. Nzikiriza ndashike ezo 2. Nkuweke nange nsigaze eke. Naam. Emwe je nkuwa otumiremu abantu bo. Naam. Oyisa ono bakabo obusembayo eri abalaiba Delta TV. Naam. Alhamdulillah. Nebaza Delta TV Sheikh ne kwebaza. Ne nebaza ne mukadde wa Gaji Rashidi. Olwente kateke eno tusaba Allah abirenga amugaziriza ati ne bannaffe nange naba kubirizo kubiranga ati naffe tumuwagira tubirenga products zino tubiranga kwachi tuzikozesa kubanga ziri halali teziri haram cheto bannaffe abatuulizo babatulaba mwe bali kubera abawuliriza balunji obabalabi abalunji saba Allah wachitiwa atusasire tubirenga tukozesa obudde bwaffe buno bwe tuina Allah bwatu wadde tubukozese mukole emirimu emirungi Nentumira mchala wange Hajjati Sharifa Chikomeko Mashallah Nentumira abana bange mu nasijaba menya nyina bange Sheikh Alhamdulillah Nentumira bakadde bange Nentumira nabazadde abampa abana Nasrullah Education Center nganjo nabayizi bange bonna Nentumira ne nabayizi bange abemakuru bita CD School nti assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh nabasibi mwenaje muri saba Allah abiringa kirizo kusiba kwafe Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wudde bange tebunzikiriza kusuka wano. Kyensigaza kubajukiza ndi programu eno ebagira bannaffe abachapa Geno Enterprises Uganda Limited. The products zola ba wano. Naga yengiri joli mu Ramadhan. Gwe akerewo kulya daku. Era dalanga gwa akereyo kutwegattako. Nodo zino zituina ezanala. Nunji. Dakika 5 5 oboli mukulya daku. Teka maziga agocho bulungi. Ate otegeke daku yo mudakika 5 togama daku yampseko ngasina bakugoya mugoyo a ibyo biri wala katolale otina nala zino nodos oteka kutesi mu dishi ya dakika 5 ngoli daku yo ngotambula tuina sabuni wafana aba owalanzo muflavors ezenja ulo msilamu sibigwe eyito msibinga tonaba nacho ngate chijja techinyuma bulungi okubanga osibanga tonaba anja kusaba onabe atonizo kuba badona aba nenga tunaba kusabuni ono wanala nsaba mugeze sabuni wa fowalanzo nsaba mugezese sabuni mulunji dala tuina sabuni wa fowatos ayoza lero ntambulire nyo msabuni ono kubanga twagala nyo tukuma obuyonjo na dala fe abasibi teka mazigo mbafu teke mukusabuni ono watoso obunga atoko atono wafe gutuino omutio wa jama tumuina mukali ya white na ya cream
okunyolo goye mama abana mgonde zokoze ngoye aleme kwevuma tibijini bino byoyambale bita ebita tukula atate abino byino koze sa naja koza ngatayagala kumaliriza wanano sija kusukao yenze matova ashraf bazanya nengo saba Allah kunkumire akirize nokusiba kwa fe Delta TV lutimbe kwetambulide na buli mwaka Allah kunkumire ngoli burunji assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Then you see you go langa. Dako kudota TV ya kutusi wako. Kuchapa General Enterprises mchukubwa kurafiki building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitori, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yoza na atukuliza umuroza lumuro ka. Hatena rekaka uwa karunji mungwezo, hurunakuruo na. Rinsine Oil, Buto Yeka, Gwalino kukozi so kufumbe vyo kulia vyo na. Anti tali masavu gadetamu gejo. Kasuku Tiri, Chapa Mandasi, Chapa Glycerin, Tipi ya Neptune, Nature Village cha Solio.